الحمد لله ملهم النفوس ومربيها وهادي الأرواح ومزكيها. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تفرد بألوهيته وربوبيته وأسمائه وصفاته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده إمام الأمة وقائد أصحاب غر محجلين بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وأخرج الناس من دياجيل الجهل إلى محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقال صلى الله عليه وسلم استغفروا الله فإني أتوب إلى الله في اليوم 100 مرة أو كما قال صلى الله عليه وسلم. تمتندرز الله سبحانه وتعالى الله توانغزنا تسور واردونغا تشاري بارمو. تمتندرز الله سبحانه وتعالى على نعمة الإسلام ويتشنغرا تيوب السلام إراء الله جل جلاله تمكاكا سانغا نفتو غامبان توكفا بها من النعم تيتو مراه الله نتمو إبارزوكو وابتشات ودي netubiranga munsi tuvuddemu nga tuli basiramu newe tuba tetufunyeemu kirala kyonna tetulinaamu akeedi tetulinaamu puloti tetulinaamu muzigo gwonna naye netuva mu busiramu nga tugenze ne kawulu la ilaha illallah muhammadu rasulullah ekyo tugenda okwanjula mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala yensonga lwaki atugambye nti alaiha nahya ekigambo ekyo tufube nnyo tubenga kwe tuwangaalira si kirala kyonna tuwangalire ku la ilaha illa Allah muhammadu rasulullah wa alaiha namut. Tusabe Allah bw'aba atujjulula okutujja mu nsi aleme kutujjulula ku kirala kyonna atujjululire ku kawulu la ilaha illa Allah muhammadu rasulullah. Kuba yatugamba owekitibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama man mata wa akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Omuntu bw'ava mu nsi muno n'ekigambo kya la ilaha illa Allah nga kyasembezaayo yatuwa assurance Allah nabbi sallallahu alaihi wasallama ti Allah akakasa ti omuntu oyo ajja kuyingira ejjana. Wabiha nubasu tunywerere ku kigambo kya la ilaha illa Allah bwe tuba nakyo kuno ku nsi nga tuwangadde nakyo Allah n'atusaasira ndituva mu nsi nga tuvuddemu nakyo era tumusabe Allah atuzuukize yaumal qiyama nga atuzuukiriza ku kigambo kya la ilaha illa Allah. Ekyo ekigambo sitwagala kukyogera ku bigambo bingi wabula kubategeeza nti law ju'ila law anna samawati sab'i senge eggulu omusanvu wa amirahunna n'ebirimu ghairi atugambye nti nganze Allah sirimu wa qawl wal aradina sab'i n'ebirimu nso omusanvu n'ebirimu byonna n'enso omusanvu n'ebirimu byonna fi kifa nga babitadde ku mizaani malat bihinna la ilaha illa Allah ojja kusanga ngekigambo kya la ilaha illa Allah kye kisinza obuzito ku byonna
sutu wangarini kaulu la ilaha illallah alaiha nahya wa alaiha namut wa biha nubasu insha Allahu wa nahnu minal aminin. Mawdhuu darsina liyom umsumu kwa furwarero tujja kutambuliza muteka ya Allah yesomye Allah jalla jalaluhu agambo weshtibwa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama namganti kul bagambe ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim abadubange abayonona abali azamanye mitima jabwe bantu bali azamanye mitima nebonona nebajoga Allah nayo oluvanyuma lwa byonna nebwetuba tujoze tutya Allah Allah kyatwagalamu attaubati ilaihi okubeeranga tweni nyatudde jali Allah kubeeranga tweni nyatudde eri Allah subhanahu wa ta'ala biyagambo wesh Allah subhanahu wa ta'ala biyagambo wesh wa nabi Muhammad nagati Muhammad bagambe bajja kunyiza bajja kuonona na ibe babera banyiziza babera bononye bamanye nti ateteri ajja kubasonyiwa byonono bibanje bibasobeza ato kujja kunze Allah nagati inna Allah harfu tawkidun wa nasbi again inna Allah Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru dhunuba jami'a asonyiwa madhambi gonna Allah taina chonono cha atasonyiwa hatta shirku billah nebobirango okoze shiriki nebi shartu kukakwa kulizo kastoberanga tubta ila Allah newene nyahi wa Allah atenga wene nyataubata nasuha urwene nyoro kubera tugenda kudda yo muchonone cho inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a Allah subhanahu wa ta'ala mwetegefu okuberanga jja kutusonywe byonono na madhambi byo nabi twakurembezo kola baduba Allah ngoje kuba anbiya illa banabi ba Allah subhanahu wa ta'ala banabi ba Allah bokabe bantu Allah be yatonda kunsi ngatebali na madhambi ge bakora atena ye bali nabo bakora ngo obuntu Allah ne bumunyiza era as a human being ngo omuntu kabni Adam ngo omuntu omuntu tayisobola kubera nga tasobola kusobya atasobola kusobya atalina dhambi atasobola kukola nsobi ya Allah subhanahu wa ta'ala wal kamal lillah obujjuvu bwe yabulidde Allah subhanahu wa ta'ala na yabana adamu mulyammere yenna Allah subhanahu wa ta'ala tumusobya niwe tuba tumusobeza Allah Allah tuetaga mtauba kwetonda netwenenya eritudde Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a na bakulembira bonna bakutuka n'okusubira nga balowooza nti oba basobeza Allah Allah anyiza ayinza obutabasonyiwa naye bakutuka n'okusubira ne batuka n'okuva ku birala kyava bagamba Allah namga nti Muhammad genda obagumye banyweze ti inna Allah nze mukama waabwe Allah yaghfiru dhunuba jami'a Allah asonyiwa ebyonoono byonna n'amadhambi gonna so badduba Allah bazaana ba Allah togwanga mumaanyi abantu tubadde gye tubadde bwagenda okubikulira gye nvudde waffe nga muzibu abakyala gye nvudde waabwe muzibu abaami gye nvudde waffe muzibu naye byonna byonna bwe bimala byetoloola bwe biti biddayo kola tawuba eri Allah ati Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru dhunuba jami'a asonyiwa amadhambi n'ebyonoono byonna era Allah yeekakasaho nti ghafurur rahim Allah musonyiyi ate musaasizi kye tuba tubagamba abaddu ba Allah omuntu bw'oba omulabye ng'alina amadhambi akoze buli kimu kyonna tetukyakirina olwaleero abadde kifeeso olwaleero ajja n'alongooka n'omusanga ng'alina ekirevu kikweyeza wano ku kundi n'asuubira nti ndowooza ye bari asuubira nti mulungi nnyo asuubira nti ye tasobola na kusobya Allah asuubira tayagala na kutunula ku bantu tayagala na kubawa salaamu tunulira abantu nga bamujjuza imaani kaali n'omutunulira n'akwyitako n'akwenyinyimbwa nina abavubuka be nasanga naye jahali bwali bujeganga bwe batawaanya nabasangawo mu Cairo Bank nga bali awo ne bampitako babiri nga tebaŋŋambyeko nti salaamu aleikum olwokuba baalina ekirevu kinene nnyo balina ekkanzu nnyimpi nnyo ne mbayita ne mbakaliramu ne mbaga nti ya jamaat al kheir mmwe muli basiraamu baaluyi kimmwe mu nsi Oli Allah subhanahu wa ta'ala salamu ya jitugambye siyamwe in huyitum bi tahiyya fa hayyu bi ahsanu minha aw rudduha Allah tugambye bwabera bakutoredde salamu nawe damungo inga damwe ekisinga kwecho kye bakutoredde oli wagandi salamu alaykum gwe mudde omugenti wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatu aw rudduha oba mudde munga naye bwakutoredde naye bamusomesa ate bashekhe muri babi
kubanga mwe mulezereza abaana bano bajjanga balina hamasa baagala eddiini ne mubateekamu bye mwagala ne mubaleega abo tebabatoolera salaamu mubutadiu tomubuuza munabidia tebamukola bwe bati anna lakum haatha naye nga nammwe munoonya mmere yakulya masaakini bavubuka ne mbayita ne mbaga nti mwe muyinza mutya kali mwali badde mugamba tuli mu bbanka tetumanyi basiraamu na batali basiraamu naye nze ndi muwalimu wammwe mummanyi ekyokubiri nyambadde ekkanzu nyambadde n'enkofiira mumpise musosodooti muntunuddeyo nti nga nnyumira kuba musosodooti oba nga bali awo tebalina na ansa naye baabatoole oli n'akutunulira okujja wansi n'akwambusa waggulu n'omugamba nti yaakhi lkarimu ninyinza okuba nina ibadaati zenkola gwe z'otamanyi naye nga allah yazisiima era azaagala naye gwe ibada eriyo ng'erimu riya erimu okwagala bakulabe bakuwaane waane ate riya nabbi sallallahu alaihi wasallama bye yali ajogerako yagamba nti riya ushirkun omuntu okukola omulimu nga yagala kwewaanawaana eyo shirikun billah kuba kugattaku allah subhanahu wataala n'ebintu ebirala kano kye mbagamba baddu ba allah bazaana ba allah mbakubiriza mbagamba nti tulekeraawo akajanja mu bintu bya allah abantu ffenna tulina ebizibu byaffe gweoyinza okuba oli mulungi mu kino oyinza okuba oli mulungi mu kiri naye ate ng'olina obunafu tosaza mutwalo ogujjaano ogutwala wali ku mukwano mitwalo etaano gikutika otuusa esatu kakaaga emirala n'owozaawoza wakati kati awo inshaallah mbadde n'ekizibu naye billahi insha allahu taala nja gikuwa ku asiri naawe ng'olina wikinesi eyo oyinza okuba oli mulungi nnyo mu birala naye nga tolaba ku kiyitibwa bulawuzi tolaba ku shariya tolaba ku sikaati nga naawe wikinesi obunafu bwo we buli saba allah subhanahu wataala akugumye akumalemu obunafu obwo nayereka kubeera nga gwe bino by'olabako byoyagala okwefuulirako omulungi ennyo byoyagala okulowoozesa abantu nti gw'oli mulungi nnyo abadan allahu subhanahu wataala yalina okubeera nga yamanyi amanihtada abaluŋŋamu n'abalungi allah atugaye ti wakulimalu bagambe bakole wakulimalu mmwe mukole agenda okulaba emirimu mujja girabako oluvannyuma allah ng'ayagadde naye fasayara llahu amalakum allah yagenda okulaba emirimu n'omubaka we muhammadi sallallahu alaihi wasallama ebisigadde wakulimalu mwe mugende mukole nababuulirako omuwala eyajja mu muzikiti ng'azze kusaara alinnyalinnya amadaala awo ng'ayambadde obukete obugoye bwe naye avudde mu masagali aga wansi agenda okutuuka waggulu wano n'agenda n'afuna ewuzu bw'agenda okumala okufuna ewuzu ajja wali ku mulyango asumulula bbaaga ye n'ajjamu obuleesu bubiri akalala akasiba wansi akalala akasiba waggulu naye bano simaama be bayita baamiraati baamiraati baamuganira awo ne bamuyita mwonoonefu naye ya amira ittakillaha ti allah subhanahu wataala aina jiiti gwovudde luddawa okubeera ng'osomola okwambala jirbaabu allah subhanahu wataala yakuluŋŋamiza bw'obeera nga ddala hakikatu lhidaya nga ddala waluŋŋamira ddala kubanga wallahu yatawalla sarail allah yamanyi ebyekwese ffenna situbimanyi naye omuwala baamugaana naye omuwala avudde mu ssaalye n'alirekera n'omuntu ankobeti nkuumiraako awo ŋŋenze ku saala eyo sacrifice aba yeewaddeyo tadhiya mwe temumanyi kye bayita mekapu mwe abasajja olw'okuba temubikola bakyala bamwe temubibagulira naye omukyala okuleeta mekapu n'amweteekako eno ipenso simanya kano kuteekaku kiki eno lipstick mwe temubimanyi singa mwali mubimanyi sera temuba bazibu bwe mutyo naye byonna mukazi watwasazeewo abinaabe anaabizzaako oluvannyuma ng'azze kusinza allah subhanahu wataala naye akyalina wikinesi obunafu mukwambala ekyo allah subhanahu wataala kyakyamulinamu obunafu ani atalina bunafu wano walkamaalu lillah abantu mubadde wano musolooza essente ne zibakubaganya ne mwawuka neeyo rigimu ne bagigoba ne baleeta endala nayo nebba ne bagigoba naye ng'ababba ebyo baumara bamasheekhe banene babitiibwa naye akawala ako akasobodde okubeera nga kajja kajje kasaale ne kaleka buli kimu kyonna gwe n'okakomyawo nga gy'obeera nti allah gwe yatadde wano okubeera ng'olabirira ebyo byonna ate eyo enkola eyongerayo bantu atugambye nabbi sallallahu alaihi wasallama
Natugandi bashiru wala tunafiru. Abantu mbasanyu senga kote mbongera yobuongezi. Yasiru wala tuasiru. Mubangu ili senga kumule meba karubi ili za kuburi insonga. Muntu na imiri la wanidachi kankaga angasoma muliro. Takadu tamayyazu minal ghaidhi kullama ulkiya fiha ansalahum khazanatuha anyanyani khuduhu wa gulluhu thumma swaluhu thumma aljahimu swaluhu. Gama noru ya darango muntu anyweze zanati ya ulirebi uliragama nsinza kuingira usiramu. Abada. Allah tabaraka wa ta'ala amanya gego nano gafisa. Gwenore tashadidu liqab. Gokage manya gosoma na yekafuru rahimu, tawabu rahimu, oye na Allah subhanahu wa ta'ala. Batwegeza nabaruganti inna rahmatallah. Ukusasira kwa Allah sabakati athabuhu. Kwe kukure mbele ibone rezone bijoru vanyuma. Na yaba antufenaje tuise tumanyiyo. Aba antutuzadabana na babu lilo musajja muwari mumunene. Bamu jasaidi yeka subyoni, bamu leta wali wafeka wempe katari. Nga ze kora mazi ya lipuramba. Nga ye msajja agendo kora mazi ya funa wechi chala, chifumbi cha mmele, chimiufu wechiti. Bagendo kwega danga na chifunyi soru vuto. Mwari mbo ya mari liza mazi, teyada ya genda ugezi. Echi chala chija chingamba, sheyi, umwana uno na mzara, ne mutuma amanya, tatawe msiramu yani, na mutuma yasini. Na ye chizivu, sirina sente zimutayirira. Ni mga wa mzara manamga tono msiramu guwatole la salamu wanu. Oyugu na mzara kone mga nego ya garabu wa gazibantu buotio. Obuluwade musimu ebuli. Echongo chitade wabari olubuto rudu na olufunye. Ogami enti ya vaka subi jiyari ya jibamu ja okujokora wanamazi. Ne ya akhil karimu ngo msiramu wa mraba. Jamani yari ambade mpare nyinga nyimpi burungi nyo kadiri sunna. Nga inechile vichinene nyo dara. Na yewe no mtu nulira nga yoyo yaza kukora amazi na amaliriza na akora nebirala ya amaliriza za demwana nze sinza mune nyanguyu okujako omulala ayagala okwefuula omutukuvu na yeze nga mzata nkugamba nti oyo na yali na weakness ali no obunafu situnulira bino mfana na ye manyati ze human being ali no obunafu na yo bunafu bwajirawo ne shaitani na yunga bwirwana tulina kumugamba nti bwe kiba kize mu dua Allah oina kubeera nga bino bire bitereze naye abaana betuzadde zadde mu jahiliya zaffe obayita batono abakazi abafutuse ne bava mu basajja batali basiraamu abaana bali awo bamatanka ni doboro kara alinawo Mustafa alinawo Abdallah alinawo Liliani alinawo Juli ningo mchara musiraamu hajati betutute Makka bagenze genze Makka naye agenda okumugenda muzura muti nga wallahi bawe je yavudde okugenda Makka si musiramu alina ekizibu weakness eyo naye ate imani emugamba genda ke Makka sabe Allah bwe batyo tulina okumanya bwe tukwate ebintu n'abantu kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yasinga okuba n'obumanyi obwa buli nsonga yonna gendo tunulira abanene abafu n'omukisene beabeera okumulembe gw'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama na yeba akoranga amadhambi nga nomubaka jari olwokuba bali bantu tekyabagana nga kola madhambi olwokuba bali nomubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama sahaba bamita Ma'iz radiyallahu ta'ala anhu Ma'iz yakore ekigambo nagenda nakora obwezi natebwa amaliriza imani nejja imani yajja ne muri nyanga amanyinja zana akozo bwezi nagende lyo mbaka Muhammad namganti ya Rasulullah nina maulire go agocha namganti galuwa namganti ya zanai tunayenze ya Rasulullah namganti ya Ma'iz irji baita kadaye kawo tubila Allah ugende wenenye wa Allah namganti ya Rasulullah eno Qur'ani go wajana yo elimu aya egamba nti omwenzi omusajja n'omukazi farjumuhu malbatta baba kuba amayinja kyekinde esewan namganti dayo tubila Allah wenenye yagana Ma'iz nkomerero nabbi sallallahu alaihi wasallama naita basuhaba hababira ni Ma'iz nabaganta bange Ma'iz azina amawulire gegano na yimu gambya de ewe aganye nabaganti Ma'iz abihi junun mwamanya ko bononefu bomutwe nibamuganti nedda ya Rasulullah nabagamba Ma'iz ayizo kubali no musujja gumulinye kubongo byayogera Ma'iz nabaganti ya Rasulullah ndi mulamu ndi soba
Nagati ma izi asharibad dawahu. Waya nyede dagal overdose. Namganti ya Rasulallah ntege iraza na itu chechinde se. Nabaganti ma izi tumukorerichi. Idhabu bihi warjumuhu bilhijara hatta almaut. Radiyallahu ta'ala anhu. Nibagamba ati mugende na imu mutware kumarma we tukubira amayinja gaba kozebyo warjumuhu mukuba amayinja hatta almaut wafe nibakwata maiz ngabeso ataba sahaba ba imani kali nibatambula na ibabira bakirira maiz akobuntu ne kaddango omuntu nagane ino sibya kusaga ngenda kufwa gali amarara go ombaka yangambye maiz nabo isimaturako naduka na agenda maiz nebamugoba mumukwate mumulete radiyallahu anhu nebamukwata nebamuleta maiz nibajja nabagati irjiuni munzize yo ila rasulillah eryo mbaka wa Allah akobuntu kakomye maiz radiyallahu ta'ala anhu arjiuni munzize yeryo mbaka wa Allah nebagana nebagati order from above ya zenye gamba ti maiz olina kubwa mayinjofe nebatwala maiz farujima bil hijara bam kubara jana radiyallahu ta'ala anhu ngagati mwali mpadde yo mukisane munzaye yo mbaka nembako bye mutegeza rasulullah nebagana farujima reba mukuba mayinja maiz abera ali bamba mayinja omusayile gusamukira sahabo sahaba na yenyinyara nagati kabule ngane omusayi go mwasajjo mononefu nebamaliriza nebadda yo mbaka nebagati ya rasulullah omuli muguwedde na ye poza akabadde maiz atwesima tuddeko naduka ne tumukwata ne tumuzza nabagamba ati nkomerero naga ne tumutwara tugambye tumukomyewo joli ne tuganye nga oda yavudde joli from above tuina mukuba era abadde bamukuba omusayi ne gusamukira abasiraamu abamu ne benyinyala ne bagati omusayi gw'omusajja obwononefu ne maiz ne tumumaliriza ya rasulallah tukomyewo nga tuli abasajja abatuukiriza kye wabatumye na byambuza nti nawa ngambi ebyo badde woli namga nti badde wendi ya rasulallah naga rwachte mukomezao namga nti mukiragiro kyo ya rasulallah te kyabaddim naga nti aruwe ya yugedde tu uyo ya yugedde ngo musayi gumusamukide namga nti mwe naba na madina mukungane mujje nabarayini nti wallahi summa wallahi law ijtama'at ahla almadina ala tawbati rajulin banna madina mwinane bwe mukungana ne mukora tauba ne mwene nyorwene nyangoru omuntu omu mwene tauba ya mwe tesobola kuinkana nkana maizi rwene nyarwene nyiza anna maizan kataba taubatan maizi yene nyezo rwene nya olutasobola kuberanga banna madina mwina mulwene nya yoyo maizi radiyallahu ta'ala anhu bwato bwe yali abo bakoranga ibinene nga nombaka wali sallallahu alayhi wa sallama nabbi abera yagala nnyo yesonga lwaki yaddirira maizi yaddiringana maizi dayeka dayokole tauba dayeka okusinga kiri kya mutukako idha taba al-abd aw al-ama omuddu wa Allah bomzana bwakola tauba Allah kugumikiriza n'omunne musobya noganti astaghfirullah astaghfirullah nene nyeri Allah Allah na tunena naganti onachama nyinti nzensonyi wateri mularo kujja konze tubtu lahu musonyi noddamu nosobya gwo kubiri noganti astaghfirullah astaghfirullah Allah na akakasana agati oyachama nyinti yasonyi wo kujja konze nogwo kusatu bwochyo Allah agenda kutunulira nkufuse muzanyo nakuta na yenga Allah subhanahu wa ta'ala bamalaika be mugguru idha taba al-abd aw al-ama omuntu wokore dhambi ne wenenya noganti astaghfirullah wa atubu ilai bamalaika bonna bamalaika abali mugguru bonna yakumuna farhan bayimirira ne bakubira emizira ne bakubira emizira takbir wa tahmid nga bonna baleta takbira ne tahmid wa gguru Allah babuza na bagatenga Allah manyi na bagamba ati bi ayi hadha alfarh ruachi musanyuse bwemuti ruachi musanyuse takbira zaachi na bagati ya Allah kama wafe innal abda fulan omuddu wagundi akoze dhambi fataba ilaika na agenda ne yetonda joli Allah yesonga ruachi tumusanyukideko kubanga muddu mulunji asobya na manyanti asobeza mkamawe fataba ilaihi na abiranga mwetondera twetondere Allah subhanahu wa ta'ala tulekerawo kuna kadana kado kuberanga tujeregerera bannaffe
Gorwa rero no bwaba akoze kintu ne bamugwa mu bufu. Nawe Allah acyakubikirije te bana kukwatako. Ne nawe bajja kukwatako. Ono gamba ki? Ate tupe ku byantu wabula tukwatibwe ensonyi abantu. Kubanga bituna kwatibwe ensonyi abantu tujja kwatibwe ensonyi Allah subhanahu wa ta'ala. Soba dubala yembera. Tuberenga abasilamu nga tumanya nti gundi asobola okusobya. Gundi muntu asobola okukola dhambi. Omukyala ghamidiya, omukyala ava mu kika kya baghamidi, omukyala zanat yakola obwenzi, n'afuna n'olubuto, n'agenda eri nabbi sallallahu alaihi wasallama, n'amugamba nti ya Rasulallah, nakoze obwetambuza obwenzi, ne nfuna n'olubuto, n'amugamba nti ogamba ki, nzijeni tukamu alayya alhajj, babeerenga banvunaana ng'amateeka g'obusiraamu bwe gagamba, n'amugamba nti ddayo. Omara okuzaala omwana olikomawo. Nabbi amugamba ekyamanyi nti ng'omuntu bw'ana amala okuzaala ajja kukolerayo tawuba yeenenye. Omukyala yakomawo ng'amaze okuzaala. N'amugamba nti ya Rasulallah wada'atuhu namaze okuzaala. N'amugamba nti ddayo omwana amala okuyonka. Bw'ana amala okuva ku mabeere onodda. N'addayo omukyala n'ayonsa omwana n'akomawo. N'amugamba nti ya Rasulallah omwana yavudde ku mabeere. Omukyala okumanya yali muzibu. Yajja kutta omwana ng'amukwasizza ttoosi y'omugaati. Akakase nabbi sallallahu alaihi wasallama nti omwana yavudde ku matakati n'okulya alya. Nabbi sallallahu alaihi wasallama amugamba nti waalizeeyo omwana ono n'amugamba nti ya Rasulallah oyagala kunzizaayo nga bwe walizaayo maizi. Siddayo kuumu alayya alhajj bagende bannamule ne bakwata omukyala yajja n'abantu abaali beyalina okulekera omwana we n'abagamba nti fulaana fulaana. Taraktu lakum barakatu mwana wangu ono naye mbamulekedde lillah kulwa Allah subhanahu wa ta'ala njagadde kuteeka mu nkola teeka lya Allah shaitani yatuusa wano ne nkola byenkoze naye mbalekedde omwana wange mumukuze omwana mumuwanga azenga musiraamu tulisinkana yaumal qiyama wa nahnu minas sabirin nga tuli mbantu abagumiikiriza Allah omukyala fadhahabu biha ne bamugenda naye ne bamukkiriza ne bamutwala ku marma farujima biha bil hijara ne bagenda bamukuba amayinja hatta al maut. Naye ng'agamba waladi waladi omwana wange omwana wange omwana wange bwatyo omukyala n'agenda kyembagamba nti abantu baaliyo ku mulembe gw'omubaka Muhammad naye ate tosinziira ku ekyo bali baaliko embeera y'enjawulo n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yaliwo tulekeraawo okubeera nga tutunuulirira abantu buli nsonga naffe tulina ebizibu byaffe ng'abaana Adamu tulina ebizibu byaffe maliriza nga mbakubiriza abasiraamu mbagamba nti mbasaasira kubanga ekyatuguddeko fenna wamu mbasaasira ebyagudde New Zealand ebyagudde mu nsi ye New Zealand ebyomuvuuka nalukalala eyakutte emmundu ejjuma eyaggwa n'agenda ku mizikiti ebiri n'agenda akubirako abasiraamu 50 n'omusobyo n'abatta inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kitegeeza kimu abasiraamu tufunamu ki ebyo twesooza bwesooza ne tubirekaawo kyongera okukakasa nti obulabe bw'abantu ku basiraamu n'obusiraamu bukyagenda mu maaso omwana 28 years myaka 28 n'afuna courage n'afuna amaanyi obumalirivu determination n'agenda n'akwata emmundu 5 ng'azirina n'agenda n'atta abasiraamu obwana obuto budduka bwekweke n'abulumbayo n'abukuba waidha almawudat suilat biayi dhambin kutilat abaana obattiraki baabakulu obattiraki allah illa man rahima rabba allah gwaba asaasidde bagambye omusajja omuisopiya yagudde mu kantu ke baterekamu engatto omutanyangamba najja n'amulinnyako omusajja asirise alinga nga ali ku la ilaha illallah n'amaliriza ng'amanyi nti afudde n'atambula n'agenda bwe yamalirizaawo n'agenda mu muzikiti omulala nayo n'abakuba naye abantu katli nafsi allazi harrama allahu illa bilhaq okutta abantu allah be yaziiza okutta okujjako nga waliwo haki y'obusiraamu eteekwa okubattisa bwatyo yagambye nti bayitiridde okujja mu nsi yaabwe era ne yeebaza pulezidenti Trump wa Amerika akijjanya abasiraamu yamwebazizza nnyo omuvubuka oyo ku lw'omulimu ogwo
basiramu mwe mbabuuza muntu nulide mbabuuza akakajanja muganyo kula mbabuuza omusajja bwe yaze muzikiti yabuuziza yagambye nti abatabuligi muluwabe njagalo kuba yabuuziza bano bwe muyita abasiramu bannammwe bwe muyita bannabidia mwerowooza nti mwasomye nnyo yabuuziza nti bannabidia muluwa yakubye eki abatali batabuligi n'abatabuligi mwenna yabakubye nabagamba ti adau lislaamu abalabe b'obusiraamu tebanoonya mutabuligi tebanoonya munabidia tebanoonya kyetubagamba nti abasiraamu mukule muyirimu zammwe mmwe baseeka problemu tubuliddwa emirimu gye tukola ne tubeera mu mizikiti kusoma yirimu za bulabe waliwo ono seeka wamwe nasoma naye oyo omuvubuka emadiina bamuyita sima isimaira nkata asoma n'aseka n'ajereegerera mbw asomesa tafusiiri yaakhil karimu mujja tuleetera okuvaayo tubeŋŋange naye ng'omuwulire asomesa yirimu za kujereegerera yaki bwe bawulira nga bagenze mumawuledi simanya babeera bibakulira ebibatwala nkoko gwe abasajja abakulu obagamba enkoko tebalyanga ku nkoko mujinga ebyo kati omusajja bwatu bwe yasse abantu ataano n'omusobyo owulidde mu masijidi Nuru Christ Church n'abatta naye nga tamaze kulondamu nti bano batabuligi kyembagamba nti inna ummatakum ummatan wahida mazima ddala ekibiina kyammwe kibiina kimu era bino bye mweyita ffe tuli basalafu batabuligi bamutahabuuna fillah byebiki ebyoma lya nsimbi atugambye nagan millati abukum ibrahim enzikiriza ya taata wammwe burahimu huwa sammaakum lmusilimuuna ibrahimu ye yabatuuma abasiraamu muli basiraamu agamanya gammwe gakulya ssente kati olwaleero omulamuzi luli ku lwokubiri yata abavubuka abasiraamu bawera mwenda abakwatibwa mbubaali mu kintu ky'okutta kaweesi siraamu ne mumasanga obusanzi ku muzikiti ne mukwata ne mutwalani yabaga nti abasiraamu be bamanyi okkuba emmundu ebyakaweesi mwakwata dde abapoliisi bammwe abo simaya ba nikisoni ahambisibwe baani ne mubasiba abo nabo baali bakolagana n'abasiraamu nabo mugamba batta kaweesi abasiraamu kati omulamuzi yabejereza kati mugenda bakola batya mwabasalaasala obusolo buno bwonna private parts ne muzimalamu amaanyi mubakubye mubaweekuddeko obukongovule obukongovule n'amavivi awo wonna banafuya basiraamu basiraamu muddengulu mukule gwoba olina wooli ng'olinako olyawo kalyewo naye lekera awo okujeregerera jeregerera yirimu ezijeregerera n'ezimalamu abantu amaanyi n'okubongerayo ne mugenda nga omusajja bamaze dde okumutta ne mugenda mwenna abo abantu ba gavumenti waliwo atamanyi batta kaweesi gavumenti olowooza temanyi batta Kirumira naye buli we bafunawo akantu baga nti abasiraamu tubalina abasiraamu tubalina abasiraamu tubalina gavumenti eno bwe tunanyiiga tujja jiroope wa Allah basiraamu bakola ki yaakhil karimu abali eruzira bali ruzira bali eyo bavundiddeeyo abalala mwabalamula ne mubalamula life imprisonment bali eyo obulamu bwabwe bwonna bwonna naye bonna bonna batta bonna batta bantu abalala bafudde bali nkoowe ne mujja wa Ismaku Usafi ne mukwata abasiraamu ne mubakwata oluvannyuma lw'ebbanga muna bano baali mukutta kaweesi banne kaweesi yali malayika nnene eri buli wantu wonna wonna bonna abantu ne bagitta bonna abantu ne bakola ki bano abalala bo tewali amanyi ani yabatta wabula kaweesi ye issu y'ensonga abaafu abalala tewali abafaako so kyetubakubiriza kyetubagamba abasiraamu mutegedde e New Zealand nalukalala bwe yazze ate era abasiraamu abo babadde basiraamu wallahi nga yabadde musiraamu omuvubuka waliwulidde senga kibuutikidde ensi bannalukalala eyakikoze e New Zealand nga musiraamu senga n'ab'e Uganda babatandiseeko bayiga nabagamba nti time tennatuuka kubanga bano tebata kintu be baba balina kye batwagalako nga babizuukusa boat cruise abaafiira ku lyato saabagamba tayimu ejja kujja mwewuunye
nga baga nti abavubuka abasiraamu 30 bakwatiddwa bali Kireka nga balowoozebwa okuba nti balina kye bamanyi ku boat cruise eryato eryabbira mu nnyanja. Wallahi bijja kujja ebyo byonna byonna. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Basiraamu kyenva mbagamba nti ndowooza tukendeese ensonga gana amasala ag'eddiini. Bano balidde mawuleedi sima bakoze eki? Eriyo abantu abaagala eyo embeera ebeerewo ky'obula bo gye basomesa yokka. Baagala ebeerewo yebafuula basseeka. Baagala bino bibeerewo bye bibafuula basseeka ne bafuna n'ekibiina ekibagoberera. Naye mbalayirira tunywere n'abantu ba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Abatukoze obubi batukola obubi kuba kati nawulidde nti aba Uganda Muslim Supreme Council baagambye nti bagenda kulizinga ettaka ly'obusiraamu lyonna gye liri. Nti liri domanti ku lwokutaano olwayita nasaalira mijeera n'enteekayo ebipande naye kati baagala na kubijjayo nga bagamba nti bo be balina obuyinza naye nga baakalambuza abantu emirundi esatu balina omusajja agaba gwe baalambuza ne banne nga bagenda baguzaako square miles 2 ezaasigalawo zaali 5 emijeera nga zammwe za busiraamu. Esatu ekitundu gavumenti yazitutte mbweyisaamu masannyalaze ga kaluma kati ebbiri ekitundu mubajje ne banne oyo mugalusima ya sekuritale jeno bazitunda era baagambye nti mufuti yalina obuyinza ku ttaka buli kimu twasazeewo lino tugenda kulipangisa kuliriizinga kuliizinga myaka 9 olizingidde muntu naawe yalizinga n'ofa. Abasiraamu mwetereze obaoliawo allo tutuusa ku ekyo ne tufuna n'ebizibu abantu okutunda ebyobusiraamu babimalewo oba tulina kye twakola allah tusonyiwe naye tuli ku bunkenke. Njagala nneebaze Sheikh Mayambala ne batabani bange abali wano baamuwa 70,000 ne tukozesa ebipande ebyo mwabira bye nabikola neŋŋenda n'engula n'enteekako ezibiteekako stickers ezo n'ezibitika n'okubiteekayo alhamdulillah. Kati tugenda Sembabule Sembabule nayo faamu egenda nayo zaali square miles 8-7 naye enkulayirira waasigaddewo 2 naye nazo bazitunda. So Mayambala bw'oba w'oli noonya akakadde ka ssente kalamba insha allah ekyo nakyo ŋŋende nkimalirize. So tujja kukola ebyo mumpite muzaata nalukalala muzaata kino naakola ntya mirimu ki emirungi gye nnina gye naalaga allah nange obaoliawo ebirala biri babiganye ndi mulago ogwo naye wakulimalu tukole allah subhanahu wataala yajja okulaba emirimu gyaffe. Maliriza nga mbakubiriza abasiraamu tituddeyo twetereeza abasiraamu omulabe w'obusiraamu tajja nti ajja kutwala kutwala mutabuligi ajja kutwala bano bamutahabuna ajja kutwala mwenna basiraamu ye kasitama nti ogwo musirikiti basiraamu nga jjanga akolanga obye yakoze. Tusaba allah tabaraka wataala asaasire baganda baffe abaanirize bulungi n'ekisa abaafudde ne bagenda okumusinkana ina bali azaamanyiziddwa. Tusaba allah bakusinkane wahum shuhada nga bajulizi mumaaso go allah subhanahu wataala. Naye mbamaliriza nga mbagamba nti kyokubiri abantu balina ebizibu ffenna tulina obunafu naye tuleme kuteeka lukongoolo ku muntu abeera alina kyakoze kya bunafu. Ffenna gye tuvudde yeeyo abantu babadde muno nga bakifeesi nina mutabani wangawo yakandaga abavubuka nga 3 ewaabwe eyo ekyengera nanga nti wallahi oyo abadde kifeesi mubbi wa ssimu ng'ayingi naye namusanga ali muzikirikalenge wazikirikalenge omwagaza akimuleke nemwe ne mubeerawo nga mulinga abagati mwe bamwakiddwako Qur'ani bazikirikalenge abo bannabbidia gye bakola nabbi tabikolangako n'obatunulira nti abaana abayita abasiraamu okujja mu busiraamu nga bayita mu njiri omuyiri muleke bano abadala abategeera ekyo bw'anaaleeta eno vaasi eno mu bayibo n'aleeta nebine vaasi mu bayibo oli byayinza okutegeera naye mwenna muganye nammwe be muleeta mu busiraamu tetubalaba wabula mmwe bukambwe bwokka bwokka bwe muleeta ate abali mu busiraamu bwe muvuma baveemu bidia bajja bbookya allah abalaba mwenna beye n'ebirala n'ebirala kati akola enjiri ng'agikolera eyo mu njiri mumuleka aleete agenze muzikirikalenge muleka aleete naawe daawa agikoze mumizikiti naawe leeta ffenna ggoolo yaffe eri emu naye tuleme kutabaragana bwe tunaabatabaragana kwe kubeera ng'amaanyi gatuggwamu. So tusabe allah subhanahu wataala abeere ng'atusaasira
tusabe Allah subhanahu wa ta'ala atuwanga azinga tutambulira kaulu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah alaiha nahya wa alaiha namut wa biha nub'athu insha Allah wa nahnu minal aminin Allahumma arina al-haqqa haqqa warzukuna ittiba'a Allahumma arina al-haqqa haqqa warzukuna ittiba'a wa arina al-batil batil warzukuna ijtinaba aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wal jami'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim fatubu ila Allah fattaibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la astaghfirullah astaghfirullah alhamdulillah hamdan katiran tayyiban mubarakan fi كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فاعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة فمن شد شد في النار. تماريزا بانتو بابا سيبا تماريزا بانتو بابا تا نهيرا تمسوبرا كودا يوكو drawing board يوكو غابانتي وزيبو بولي ندوا كوبانغا رمبانغا مولينا بمتاغالا بغيان كاري مبيرة كوابو نابا لبا نابا يامبيرا كاو نا يومي نمبيرا نبا نمو مزيكتي مبا چونيا نابا لي مبيدارا مبا چونيا أبا غاما تساري لنبي مبا چونيا balala mubachunya na yenga muri ya wate tuwe kuba mwe kubi na yenga buwa ise wali wali wakasajja muri ya uwe gula wa ukusatu wa ungogendo kutuka kutawo buvu midawo usiramu na yemuri ya u amanyi mga letenu mba siramu ba unamwe kala nagina kaiseka unga balatebani na jakari ya ukogela basiramu mbeba wana leta yowa na orunyirilo na mkuruhani ya mwe orugama antio usiramu dini ya Allah wa mwe ni hawa siramu na uba siangabali ya uba tunudi. Ugendo kudia adibaru wani de muzikiti. Nogadi ya gamani gemuaru wani de muzikiti. Samu waga tukite wali. Neche mwagala temo chemanyi. Problemu echilala moribambe ganyo. Obitu mbite sawa nunga mara muwe na mbili poti inga. Nse chovura basitura na mtu kuogera kuchintu. Nyimirira wano. Nenjo gera TV neziraga lauda andikiria. Ibyange sagara babi nziriremu. Siku kutana mtu kusonga yona. Kubanga muri bazibu sente zabafukide kizibu basiramu tudeyo tutegere tuli bamulekwa kituli na mukamwana tweka mwana feka maina issues zino tuzireke na abasiramu nemberawo umwamare weeks billing am confusing abantu mufuti meka alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بدو الله مسألة مفتي منك إنا لله يوتغير الدقوة مفتي منك نيافوس مسألة وجوان وبتجا نمو يفورنا وبتغير نيو نمو كوانت مكوات أكيدا أكيدا يه مواني ربنا تممرنا ميزاني زاكيدا زابانتو برو جانجا مرو ركراو واغو ماريا سنت مغاري كراو اليوكو جانجي منيني چانا أسنا نيو نيورا nganyonyola nga mufti menke watali na tabu olweguro na afurumi akati ate balina na nsonyo musajja omkuru wafurumiza kumacha kale kachiwe mumuhula akadde naye olweguro yafurumia akalala ngagati ani da yategedde mufti menke lwacho furumia bitu katomaze kola research mubako bye mwagara mwagara abantu byabira bogera cheyune mutabani wangu oyu Sulaiman Ahmad cheyune Ahmad Sulaiman okuparo oyu uyu mtabani wange zina yomukubayizi bange binasomesa ne mwebaza akuze ndowoza akwate ebintu ebimu oluste bibula mkatono naye akwate ebintu mu kisajja kikulu mu nkwata ya wali mu bukulu era yabagamba ati abalala mwatadeko pressure yogera cheka cheyune yogera anti menke mwani abagamba kati echo bagano okukiriziganya nabali bali abali bamuleta mvubuka ali South Africa nakoragana nabana abana basuraya kale abana basuraya bibakwate ebintu byammwe naye percentage bagaana okukkiriziganya ku ssente ze banaalyako ne bagaana tugenda kuba menke ne batandika omukuba gogeri dini yeti yetta abantu wane nnyo gorobula bayeregalega mutunulire it's a matter of time kadde neno owuliranga abantu tuli mu mufuti menke era seeka y'omwoyo akyusa akyusa atanywerera ku bigambo n'awalampa ekirala
waliwo bana abavubuka abawala n'abalinzi babayita ba corporate muslims kabata abasomye universities zino ez'oluzungu abako baloya abato bayinginiya balina engeri babeera ku Africa naawo haji BMK abawaawo ekisenge naye basonda ne ku sente ne bagenda emulago ne batwalira abalwadde bambi buwala buvuka busonda ne ku sente ne bugende mu malwa mu makomera naye nagenda okuwulira nga nabo babuwala mpye obuwala bungi tebulina baami obulenzi bungi tebuwasiza buli lwokabuuza owaayo obuzibu nti seeka abawala bayaayi seeka abalenzi bayaayi omuyaayi yaani ne bagamba tutuule tulabe ekizibu ne babagamba tujja kusinkana ku Afirikana owulidde abawala babeerewo n'abalenzi babeere sayidi eno gwe bw'otunuulira bw'oti nga mugenda mu magalibi bw'otunula n'olaba gw'oyagadde ng'ojja otuukirira sheekhe ngo nga nti omuwala oyo naadi mwagadde mmulabye naye wallahi sheekhe yajja n'akuba ekyo nga yakamala okudobonkana mubiri ayende seeka wamwe mukulu nnyo mumwagala nnyo ebiro bino aleze kojja wange sayidi yeye kyengera kyengera bw'atyo naye bwe yagira n'addamu ate bwe yamala kali n'awalampa wallahi esinkola yambaka muhammadin sallallahu alaihi wasallama gwe muhammadi abantu baali bameka abawala abalenzi bo baali bameka enkola yombaka abantu baali genda otunule hijjatul wida hijja yombaka muhammadi baali abantu emitwalo kumi kyokunaku olwokubiri n'olwokusatu tukikuba baada zawaali shamsi mumbaka yakikubanga enjuba emaze kukyuka naye kati oluva ku subuhi ne tutandika okikuba yenkola gavumenti ya saudi arabia gye yakoze ng'abantu miliyoni musanvu tezisobola kuba kiwagi ku budde bwe bumu obuyo nga tebabigambanga nga byakwawukana ku nkola ya mbaka muhammadi sall alihi wasallama naye kaakati ne tulaba era abaana baateekawo n'ekisenge kuba nagendayo ne mbalaba we batuula ne bakansalas ne bagaa gwe obuzibu bwo kiki gwe obuzibu bwo kiki kubanga obulenzi bwasomye naye bana abo wali mbaga ebo nga bawaawaala mizikiti nekyawaawaalako takimanyi basheekha mutumazeemu amaanyi mugende mukole research basheekhe temufulumyanga bintu nga temubyetegereza basheekhe mumanye nti ebintu si kitaabu na sunna Qur'ani na nkola ya mbaka muhammadi la bingi byebyo naye bisukkawo ebirala okusinziira ku nsinga bwegenda etambula al istihsan al istishabu maswalih al mursala qawlu ahlu al madina eriyo maswalih al mursala ng'ensonga teyaliwo mu Qur'an tejogerako omubaka talina we yajogererako naye nga maswalih al mursala nga kirimu embeera mu basiraamu gwe bagambe zino sente zemukasuka wano omubaka yazikasukako lwaki buli muzikiti tezivaamu ekyo nga tebakisomanga nti kiri bid'a kubanga bagenda gabana olw'eggulu imaamu afuneko amiri afuneko wanaibu amiri n'ebirala n'ebirala naye zinaani yali azikasuse haasho mbaka takikolangako naye ate siyinza kubeera mu bantu bakivumirira bakigaana nze ŋŋamba nti bazikasuke kubanga abasajja bano babeera wano ddala kale bwe babeera baliddeko linaalyako emitwalo ebiri nakyo si kibi gwate mwe mba wa musaala guli luddawa naye bino ebintu byonna ebikola ku masijidi yammwe ne mugisanga nga nnungi zeezino kati eno maswalih al mursala tufunamu emigaso egigenda okudda eri omuzikiti gwaffe tewali lwaki tukikuba naye baseeka bo tebayitwala mutawaana buli kimu bavaayo buvi buli kimu olina osoma ilimu nti muna bid'a kuba nawulidde oyo nkata wammwe ng'ali awo aga nti wallahi nobalaba babeeraawo ne bagamba ti muteekewo ekkubo nabyajja ne bateeka emikono wansi wano marihaba naseka osomesa oba ozze kukola katemba bw'oba osazeewo babuulira nga balina kiki bakola kale kibagambe in the way mu ngeri gye bajja okutegeera allah tugaana okuvuma abashiriku n'agaana la tasubbu lladhiina abo abantu abagatta ku allah temubavumanga bajja kukola revenge fayasubbu llaha adwa nga bonna bataddemu n'obusungu naffe kale katubavume nga bavuma ne allah subhanahu wataala naye nga mmwe muleese ebizibu buruhani muhsini kiti mutabani wange mwana wa muganda wange naye namugamba nemugamba ti mwana gwe kiti allah akuwadde abantu erimu yo neekwatayo naye saagala ojoonoone ng'atandise ate ogenda beyond alumbalumba
ne mugandi bali abasajja gwoli mwana mutoto namanya lwaki baleeta ebintu ebyo abasajja olusi baagwanga kawumpuli olusi omusana nga guno olusi kawumpuli n'agwa mu kitundu naye okusinziira ku nzikiriza yaabwe ne bagamba tusome mauredi ne bagisoma kawumpuli n'agenda ne bagisoma enkuba n'ejja Allah ng'abalamulira ku imaani gye baali balina tewali irimu bali bagayiri manga zubi alaihim walazaalina ami olutalo ne lubaawo naye ng'abasajja ekibalwana bagamba nti omukafiri alamutala bulawo omukafiri nga tala kaifa afe ne zaaka mundu ne zivaayo naye gwe olwaleero abo boogeregajerega gwe n'olowooza nti gw'osomye ebingi ennyo abo boogerega tukule muyirimu tudde engulu naye n'osoma n'ogamba nti okulina okubeera nga oli neiba neiba nga wano waliwo gwe wa ahali sunna wal jamaa mbuna nga waliwo munabidi amulirwanawo bwe mwabula ensalosalo kibi nnyo waakiri osula mu nnyumba omusula embizzi n'enkobe naye nga tolinaanye toli neiba wa mu butadiri ezo irimu ez'ekiyaayi kubanga obukati babufuse buyaayi tuba tekyali irimu obijja luddawo ebyo nabiwulira wano Hassan Karuma ng'abisoma waliwo n'omulala simaba mitaani ne ngamba ya rabbi pulobulemu gye tulina mu bintu by'obusiraamu nti tewaliiwo atulamula tewaliiwo gye tugenda bano abasajja bw'asoma emyaka ena LLB emyaka ena mu IUIU n'asoma amateeka agenda emyezi mwenda n'agenda mu Law Development Center n'akola kye bayita bakkoosi emyezi mwenda ng'agenda kumanya bw'oyimirira omulamuzi ayinza okuvuma tomuddiza omugamba nti gunsinze my lord gunsinze my lord bw'obeera oyimidde maye omulamuzi ogira bw'oti ne bw'oti ebyo babatendeka baseeka situbiriina myaka ena ng'ova e madiina ng'ojja wano ng'oyokya omulaba azunga na bitaba akutta entuumu owulidde ali mu masala omusomesa asoma mu school of education asoma bw'atuuka mu second year third term agenda bamugaba mu ssomero n'agenda n'akola kye bayita school practice ne bamusomesa embeera lesson plan school obusimaani ani ani ne bamutegeeza musomesa atuula mu staff room omusomesa tawakana na baana ku compound omusomesa togaayira muwogo mu compound oba kitumbuwa abaana bajja kulanga oyasamiza oluba lukulinga olwagoonya tolina kyojja baddamu bagamba genda mu staff room obaoliira bw'atuuka mu sadiya era n'agenda mu sadi taamu n'agenda ne bamumaliriza batumayo ne supervisor n'atuula mu kiraasi n'awulira bw'okwata abaana abasawo basomera mu school of medicine oba medical school basoma emyaka etaano bw'amala asoma omwaka omulala gumu gwe bayita internship ne basoma bye bayita Essex omusawo abeera bw'ati omusawo alina kuba bw'ati omusawo alina kuba bw'ati omusawo tayagala mulwadde gw'ayagala gwe bw'obeera omwagadde omulwadde kimiiri kyo ng'omuntu naye baseeka situlina avudde mu biraali olufubutu abwe tumuta mu biraali n'ajja ajjayokya n'abatuuka ku magoba n'asooka abayuzaayuza avudde e madiina bw'atyo naye bw'atyo bulaba nti baseeka tuli bangi tulina ziddiguli naye bye tusomesa biganye okukwatayo bano abasajja babateeka ne babagamba nti dokita bw'aba ayogedde toddamu kwogera kirala naye wallahi baseeka nawulira n'okuwulira ng'omuntu ayogera ku bya menke naga nti menke oyo seeka akyusakyusa ebigambo naga nti menke talina nsonga era nze muwuliriza owudde talina muzibu owulidde kati ogaana otya abantu bawulirize menke abantu waakiri bagaane okuwuliriza ono sheekhe simanya atujeregera ku salaamu tv akola bali ku dokita kaliisa mwe abatalina minzaani olw'okuba kaliisa asomesa gwe byebatakusomesa kaliisa ize dokita seeka yasoma gwoba tunategeera byagamba musemberere naye okudda ku rediyo n'okuba kubisimu oyo kaliisa amushiya oyo kaliisa bwati oyo kaliisa era wallahi tetujja ggunjuka abasiraamu tuganye oggunjuka tuganye okkula kyovola neddaawo eganye okutambula
abasajja b'oluzungu ogenda oga nti dokita bonna bawumuza babadde bagira ne baga yesa yes dokita yes professor yes naye nalagamba akalenzi nakasanga namasuba kali ku dokita ono ambasada Rashid Yahya Semuddu he's a doctor era bw'aba ayogera ze kaliisa bw'aba ayogera nsirika ninga mpulirize dokita agamba ki Rashid Semuddu muto wange mu myaka ne mu kika naye mpuliriza nga agamba he's a doctor nze nasoma bachelors ne mmala ne ngenda mu byange abo ba dokita ne beeyongerayo ne dokita n'ayogera olw'okuba baamugamba okusiiba olw'omukaaga mbu lunaku tekirizibwa ne bayimba olw'omukaaga tuli mu lwamukaaga ensi etambula ffe tuli mu lwamukaaga lusiibwa telusiibwa Dr. Rashid n'aleeta adilla n'aleeta evidensi z'obujulizi ku kusiiba olw'omukaaga akavubuka nasanga kamuvuma aleero lumwe n'akalenzi kali awo simaa mbu nno kadokita abadokita abo badokita badagala ganda simaa badokita ki bano baseeka bamwe nga bebabateekamu ebigambo mujerege badokita kyotategedde dokita genda okimugambe ate mu busiraamu eri ekyebayita wujihati nazari ng'omuntu gw'olabye ate ky'olabye si kyendabye owulire eriyo kye bayita ra'ayi endaba gwe n'olaba bw'oti gwe n'obekwegamba naye tetuwa bantu gwe kye wategeera kye baakulunga e Saudi Arabia kye baakulunga kyoyagala okulunga abantu bonna olaba nina ne seeka gwe nalaba nga asomera abantu ku leediyo okwo omuswaki guno mwenna muteekwa mubeera enkola ya mbaka Muhammadi omuswaki gwa wano oluyimirira mu layini Allahu akbar ujjayo ngoge kubanga nabbi yagamba nti senga saati abaka lubiriza n'ali balagidde okusenya buli swala inna kulli swala muswala buli swala muswala inna siyamu buli muswala mwennyini inna kulli swala buli lwe mubanga mugenda okusaala mufuna ewuzu musenye muleme kuwunyirira bannammwe naye yategeera mu swala gw'olowooza okusenya tekuli makulu gagendererwa kati omuntu asenya alina okuwanda alina okuba n'amazzi awandebwa olw'okuba awulire Saudi Arabia nga bo baakitegeera batyo naye n'agamba nti yenkola so basiraamu ebyo ebigambo tubibagamba ku lwa bulumi ne tubulwawo buli omu mulabe wa munne baabalunga dda ne babaga nti oyo muzaata munnabidi ate mwogera naye temukola ki era abavubuka be baabatuyitako nga tebatutoledde salaamu naye oboolyawo muzaata alinayo ekyenjawulo bayinza okukwata abasiraamu muzaata n'agenda akuba ekkerere era nze bwe nkuba ekkerere eyo gye muwulira bantumira senga nali ndi muntu mugaayi wa kantu senga nkalidde ne nkamalawo nakati muzaata kati ate yahi naawe biki era baali banneesibaasibako nnyo oli waffe weini alemu ne baganje siri wammwe mundeke nalininaoke nalindidde wammwe owulire nze wendi ndi nyuto kubagambangako nga mutambudde bubi naye ebigambo ebyo byonna byonna abantu tubagamba nti ffe tusoma naye ogira ti kali muzaata asirise bakutte abasiraamu bakoze bata asiri kati njogere ki mwe mwennyini temunteekamu bwesige mwanjuzayuza dda kati naayogera ekigambo bali ne bawulira nti muzaata ayogedde gwe baakayuza wano jjo problemu y'abantu kufuna abawagizi okufuna abawagizi kituleetedde obuzibu kufuna abawagizi naye wallahi bwe tunaa tetuzze ku drawing board kumanya nti ebirala tubireke kale twawukane mu birala naye mu kino kyonna bwe tuduumira nti bisimillah nga mwenna muvaayo gye muli abasajja kye baali baagala baakifuna ffenna ne batusindikamu awo Musa Kigongo najja ekibuli n'atutawaanya atambula naffe buli wamu kati ne bamugamba nti kati tubaabuluza butya abatabuliigi bano aba amiri umma tubajja tutya ku kibuli ne bajja ne bakwata Sheikh Kamuga Kigongo n'amubeerako nnyo Kamuga bwe yamala okugwa mu ambushi yaabwe oyo n'amuta kaakati talabikako mu mikolo busiraamu yabuvuddemu bwebityo bo kunoonya kati akalulu katuuse kunoonya ani agenda otuleetera abantu bakendeeze ku bwino nga basindika ng'oli ajja owulira musajja mukulu mutabagane abaye mulina okutabagana kubanga n'omugamba nti wakitegedde ddi twalonda obukulembeze bwamu bajje mwe ne mumala baseeka kkumi nga muganye muli eyo mutudde muganye ffe ne tugenda
byambaje byamaze kwononeka kubuza mali ya busilamu ne tuganda tukuviride kandi nojja ne tubeera fenna ne tulwana emyaka gyonna olwokuba pulezidenti yamugamba nti abasiraamu bandeete namugamba nti bano tebalina ttabu naabe ekibuli nenze mbategeera ife twamugamba nti feka tusoke tugobe ekyo tumale ogende okole byokola ngaobikolere eyo naye ate era naye tumwagala kyeŋŋamba nti nze tuleme ebintu bino ebyokusoma amasala bireme tutawaanya bireme tufuukira kizibu abaju abaisirayiri babeerayo be bannannyini nsi eno mukimanyi be bakola essimu za Nokia be bakola Coca-Cola be bakola ba designers be mumanyi Calvin Klein, Ismael Klein ziani yani babo bonna ba Next ba Max and Spencer bonna baju naye balina n'enzikiriza za njawulo naye basisinkane Tera Vivi buli nkomerero ya mwaka ne bagamba mmwe mukoze eki Israeli mugitegekedde ki naye mwe bababuuza nti mmwe mukoze eki obusiraamu mubutegekedde ki mwogera ki okujja okuripootinga nti abalala bo baafa bali nkoowe walillahi alhamd abalala bo bali luzira baabasiba mayisa abalala baabayoola mu muzikiti awo naye alhamdulillah baabejereza naye ate bazeemu ne babakwata ebyo ne bayojereza abantu ddala nga temulina bujulizi aye ne baddamu ne babakwata neebulayo ekibinja ky'abasiraamu ekigamba buli musiraamu aliwe yeebase ziri nsango olwange enensi ogenda gibeerako bbanga kimwe baziri nsango olwange so tusooke tumale okutereza hawusi ennyumba yaffe tweggyemu obukambwekambwe buno bwe tukola ku basiraamu bannaffe bwe tubumaliriza tulabe tusobola okufulumya eddoboozi nga liri wamu ddala nze ne mmanya nti abasiraamu baakakeeto bano aba amiri uzima umma baakasujja ne mmanya bano abasaba bazikiri kalenge bano bonna ne mmanya nti bandi mugongo zenna kye sobola kwogera nga mmanyi nti mundi mugongo bwe naye nange ngenda okumagabagadi nga ati waya nange nembivaako nga temundiiko era ngaoli amayambala yatera okuyita keeka yanaatwalira ku mutabani wange anuwalwa enkoko bantwala akakazi munnemeseza n'okuwasa omukazi omulala infact baningamba bwe mpasa asukka kwomu bwe banantwala ani anaabalabirira akambeere na kano n'abaana benyini mwannemesa okuzaala abangi kuba ndaba tewali agenda balabirira mmwe teri mmwe nga bwe mbalaba muntunuulira butunuulizi kati ekyo biwedde subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wasalaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamiina.